Okay, mbeera ku lifestyle, nze Waso Emmanuel, muli mutya, nsubira muli bulungi mujje baleko gye mukola, bulamu bugamba ki. Mwebala akadde ke muwayo ne mutugoberera, we love you so much. Mbabuuzizaako ne mbatumira. Waliwo akaklipu akalala ka Kemisera, alabikanga azzeemu okutereera, na tulaba nga Kemisera alabiseeko mu public again, asobodde okubanga rehabilitation, depression, n'okuvaako atandise okubanga damn line. Kemisera ono, yomu kubayimbi abataba labiko bulungi mumujukira ebiseera bwe yaviira kaawo ekyamutabula teyatebwali buyaga ye yali lavu nga ye mutabudde oluvannyuma lw'okuvaayo n'akupa omulanga nga Haji wali awozesa omuyisa obi Haji wali asusa omutulugunya tutegeeza Haji gundi ono wa Cream Production gwetegeeza Haji Haruna Mbiru nga bakubagana enkya n'eggulo you know byaliwo mwabiwulira almost omuwala kati a running a mad due to love issues. But God is good all the time. Mwabasa imumite obi ogerebio. All the time God is good. Omchala asobudo kubanga bambi. Alabi wakonga she's now okay. Akomye wakomye wenguru. Alabi kaa asobudo kubanga aboli didwa. Ndi muna ngebe ya lafu bizibu. Tipabie tekeda. Ate future ino genda maso. Gwa inzo kuloza. Ndi muna nge. Gwasi inzo kulumwa. Na ye muna nge. Bituwa minu sikilo nabi genda maso. So, unalabi kati akomye wakonye daru. Ligenzeli mugwamu. Juzi mwabitegere mabega kao katisha de banka ya mufera nga bageno musaininga na mwadami cheka ya miona satu musambu etari ntufu na hava na akubwa kirele wano na nago msati ya nindu kwa saini zesi danga mulaba katusubile maybe anadani yeku wa mutima na atabanya nti ya mkule yako wole zima ulide but this is good okulama ngomwalo mtuwa labi kubulu nji beautiful asobodo kubanga akoma na manya nti muna ange ensisi ya kwe siri wazani mkwadila wevedao nebitabuka but some at a point you have to be back ebitu atepi dembita ambulu demu imirideo kubanga muna ange ensite koma au mwalo wa Kristo pana imba kaimba kambala takoma konzo ke na ika tinafe ensite koma ensebe tambula msoja nzo kwa kere na hugoba but that's not the end. Ubo chitegira. Teba nkomerero abasajja abalungi bakyaliyo n'abakyala abalungi bakyaliyo mu nsi. Bona bakiganye kite. Lavu notujibera mukulumwa. Bosala no yagala omuntu mwagale bwa kudegraga embwa enga nawo omukola ki ng'omulaga binga mugenda maaso. Ubo chitegira. Abantu bugande bakaba mukwano but bwe bigana ngochita because of losing obulamu n'okaba gwokabirira ali musanyo ubo chitegira. So people like these beautiful women olimu kubanduro oliyao so wabwa komyongoze mu kutelera online that is really wonderful okusokwa nga munange tujja ku supporting as the media that is ngana okoze chichi tagisa the needful bokole chichi kujia amuno salawo yimeno va mukwezo ntowaza atojja kube muziki mwali muze ne munange abakazi mwino obuzibu ojja kumulama ne bakugula katini kati novako tugena okusanga ranze kawa maziga. Abachala baine mbeera za bajja nga mugenda kola natuka time makati go lugendo na bivako and that's common to most of the ladies but not all of them naye mune bavako mangu bintu bije batabula ogenda kola nga omuntu yali ategeera tachategeera ngobula mbwachu kayada kushitira so maye bobo komye well and good tukwagaliza okudwa bulungi mu industry ekyo nkitambule.